Eno kukwatibwa kiddiridde okutuuka ku misanvu egyateereddwawo poliisi mu kiro n'ekigendererwa eky'okukwata ababbi b'ebisolo abadde baludde nga batigomya ekitundu kyokka poliisi bwegiyimiriza n'egaana okuyimirira bwetyo kwe kugikuba amasasi mu mipiira era nga bagenze okugikebera nga mulimu ente ebadde yasibiddwa nga n'okufa yafudde ssaako omuntu omu abadde ateereddwa mu bbuutu. Okusinziira ku akulira poliisi ya Rubindi, Andrew Mugume, baludde nga bakola ebikwekwete eby'enjawulo mu kaweefube w'okukwata emmotoka eno oluvannyuma lw'okufuna amawulire nga bwe badde efuusemmo mu kubba ebisolo by'abantu kyokka nga babadde tebagikwasanga. N'ababiri bagirimu abamwetu baine omu nkomo Rubindi ya poliisi aho. Kwonka na munonga, ngenda kwebaza abantu ba Kashare, abantu ba Rubindi Gombolola na Rubindi Town Council. Abw'amaani gubateiremu kukoragana na poliisi kureeba ngu obushuma bw'amatungo twabumaramu. Abatuuze saako n'abakulembeze mu kitundu kino bategeezezza nti babadde basula ku tebuukye olw'obubbi bw'ebisolo obususe mu kitundu kyabwe era nga basiimye poliisi olw'amaanyi geetaddemu okukwata omu ku babbi b'ebisolo bwe batyo ne bakisaba okugenda mu maaso n'ebikwekweto nga bino okutuusa ng'obubbi bw'ente buwedde mu kitundu kyabwe. Mbwenu ntuyenda ngu bagumizemu omulimu ogu bagukore ogu bakozere omu Milongo bagukore na n'ahandi kibase kureeba ngu obushuma bwakyendera. Mbwenu poliisi tugisiima ahakuba ntusiima poliisi ya Kashare ebirekorie okuriira omurango ogu kandi tusiima na poliisi ya Rubindi ebasize kwejumbiramu ekiije kare bamotoka ejo eyibatiire amasasi yeitu rya gavumenti ahabwokuba turikwikiriza amatungo kutambura obwire bwabo bwegomborereegi einemu oburwire bwejo nabwo ekyo kikyatangaza amayona kandi. Andrew Mugume nga yabadde akuliddemu ekikwekweto kino alabudde abo bonna abenyigira mu bubbi bw'ebisolo nti bakikomye bunnambiro kubanga poliisi yakukola kyonna ekisoboka okulaba ng'obubbi bw'ente bugwa mu kitundu kyabwe. Itwe nka poliisi ntuija kukora n'eki turikubaasa kyona tukwatanyise n'abantu babutosha n'abebembezi b'ebyaro omuze ogu niguteekwa okuhwamu. Omu ku babbi ategeerekese nga Kamusiime Jolex ng'ono yasangiddwa mu bbuutu akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi e Rubindi ayambeko poliisi okuzuula banne abadduse so nga n'ente esangiddwa mu mmotoka eno poliisi etegeezezza nga bw'etagenda kuliibwa olw'obulwadde bwa kalusu obukyasa ennyo nga yakuziikibwa ku ttaka lya gavumenti. Ate bwe tukyusa obufu ne tugendako mu ggwanga ery'Amerika.